Amacha malungi, mwezi gwaffe ogw'ekkumi, ennaku z'omwezi 22, 2022. Yine baluwa okuvera Oluganda Joseph Branham ku Branham Tabernacle mu Jeffersonville, Indiana. Kati uno Oluganda Joseph, Oluganda Yusufu Omwagalwa, nkuli dengo ogamba nti okkiriza buli kigambo ky'obubaka buno nti kiri bwati bwayogera Mukama okuva mu buziba bw'omutima gwange era na buli kaayi akakola omubiri gwange. Ekyo nkikkiriza ly'eddoboozi lya Katonda lyennyini nga lyogera eri omugole we Kamakukutu. Katonda yayogera ng'ayita mu nnabbi we n'agamba nti, bw'oba ogamba nti okkiriza obubaka buno obw'ekiseera eky'enkomerero, naawe olina okukkiriza buli kigambo okusobola okuba omugole we. Setaani agezaako okukisangulawo ng'ayita mu buweereza ng'agamba nti, Oluganda Branham bwe yali anyumya emboozi z'okuyigga oba ng'agamba nti, olina omufumbi asingayo mu ggwanga oba sirina byawandiikibwa bikwata ku ekyo naye nja kukubuulira kye ndowooza. Tekikwetaagisa kukkiriza kitundu ekyo. Omwoyo Omutukuvu ali wano okutukulembera okutegeera ekigambo kye kiriwa n'ekitali kigambo kye kiriwa. Oyo ye Setaani y'omu eyayogera ne Kaawa n'agamba nti, ddala teyategeeza buli kigambo, obiwulira nga bifaanagana. Bakolera ddala ekyo kyennyini kye yabalagira obutakola. Yagamba, yogera ekyo ekyogeddwa ku lutambi, so si kuteekako birowoozo byo oba okutegeera kwo. Teyagamba nti buli kimu okuggyako ekitundu kino ne kitundu ekyo. Era omusumba wo ajja kukubuulira ddi lwe yali Omwoyo Omutukuvu ng'ayogera na ddi lwe yali nze nzekka. Ndi bubeezi akayinja akatono kamu ku biiki wakati w'agayinja gano aganene. Namba 2. Olowoozo w'Oluganda Branham ne oba entambi ze ye Abusoluuti. Abusoluuti kigambo kya Lungereza ekigatta amakulu ga bino kamala byonna n'antateekebwako bukwakkulizo. Ekirongoofu, ekituukiridde, ekijjuvu, ekiteetagisa kakwate na birala, ekyenkomeredde, ekyemalirira, ekitafugibwa tteeka, ekitatyoboolwa. Olowoozo w'Oluganda Branham ne oba entambi ze ye Abusoluuti. Ow'Oluganda Branham si ye Abusoluuti wange, naye obubaka bwe yayogera ku lutambi bwe Abusoluuti wange mu bwa Abusoluuti bwabwo bwonna. Abantu bangi bagamba nti ekyo si kituufu, Bayibuli ye Abusoluuti. Munnange, Bayibuli n'obubaka obuli ku lutambi biri ekintu kye kimu. Ekyo kye kinyusi kyennyini eky'obubaka. Obubaka obuli ku lutambi ye Bayibuli ng'evvuunuddwa biri ekintu kimu era bye bimu. Ensonga ey'enkalakkalira eri nti, esooka, Bayibuli kye kigambo. Eyokubiri, ekigambo kijja eri nnabbi. Eyokusatu, nnabbi ye muvuunuzi w'ekigambo ow'obwa Katonda yekka. Eyokuna, nnabbi waffe William Marion Branham kye kigambo ekyolesebbwa eky'omulembe gwaffe era yatumibwa okuvuunula ekigambo. Eyokutaano, ekigambo kya Katonda tekyetaaga kuvuunulwa. Byayogera ng'ayita mu nnabbi we ku lutambi kwe kuvunula kw'ekigambo kye. Bayibuli etugamba nti yali ajja nate abeere mu mubiri nga bwe yakola ne Ibulayimu ne Yesu Kristo. Yagamba nti yalina bingi bye yali akyalina okutubuulira. Yagamba nti yali waakubikkula ebyama bino byonna ebikulu ebyakwekebwa mu kigambo kye. Yagamba nti kyali tekyetaaga kuvuunulwa. Tagambangako nti ajja kusindika ekibiina okukulembera n'okugatta abantu be. Ye yennyini yali wakukulembera abantu be ng'ayita mu nnabbi we nga bw'akoze nga bulijjo. Ekigambo kye tekiyinza kukyuka. Ekyokusatu, okkiriza nti abasumba balina okuzannya entambi mu makanisa gaabwe? Buli musumba alina okukola nga bw'awulira ng'akulemberwa Mukama okukola, nga buli kkanisa bw'eri ey'emalirira.
Zikiririza ddala era nkyogedde emirundi mingi ku kituuti nti abasumba balina okuzza owooluganda Branham ku bituuti byabwe okuyita mu kuzannya obutambi. Sigambangako nti balina okulekeraawo okubuulira bazannye buzannya ntambi. Naye bakozesa buli nsonga eyinza okulowoozebwako obutazannya ddoboozi lya Katonda mu makanisa gaabwe. Nja kuleka nnabbi okwogera engeri gye mpuliramu ku basumba batajja kuzannya ddoboozi eryo mu makanisa gaabwe. Kati owooluganda Junior Jackson yalina eddembe obutakkiriziganya n'ekyo. Ayagala ekkanisa ye abantu bonna baagala okwogera mu nnimi n'ebiringa ebyo mu kibiina. Ebyo bizibu bya waluganda Junior. Ekyo kiri gyali. Naye Junior Jackson akkiriza obubaka buno kye kimu nga omuntu yenna ku ffe abalala bw'akola. Ali omu ku ffe. Ekyokuna, olowooza nti abaweereza balina okulekeraawo okubuulira? Nedda, ekyo si kyogerangako era ekyo sikikkiriza. Ekigambo kitugamba era owooluganda Branham abadde mulambulukufu nnyo ku bubaka buno obw'ebibuuzo n'ebyokuddamu abaweereza okugenda mu maaso. Nze mpulira buwulizi nga nkulemberwa olw'ekkanisa yange okukola ennyanjula ennyangungu oba mu ngeri ey'ebbaluwa nga kye tukola kati. Olwo ne nnyigaza nnya ne tuwulira eddoboozi lya Katonda lyokka eryakakasibwa olwaleero. Njogedde emirundi mingi nti nina obuweereza obusinga okuba obw'ekitalo mu nsi yonna. Nduuka n'ennyanjula eddoboozi lya Katonda mu kkanisa yange buli Sande ekyokutaano. Abantu bagamba nti owulira bw'oteyunga butereevu ku mukutu gw'enkuŋŋaana za Branham Tabanako oba toli mugole. Ekyo sikyogerangako oba wadde okukirowoozaako baganda bange ne bannyinange. Omuntu yenna ayogera ekintu ng'ekyo aba mukyamu. Ng'omusumba wa Branham Tabanako, mpulira okukulemberwa okuzannya entambi z'owooluganda Branham. Zikiriza nti eddoboozi eryo kye kintu kyokka ekigenda okugatta omugole. Nga bwe nabagambye emabegako, zikiriza nti buli kimu ekiri ku butambi kiri bw'atyo bw'ayogera Mukama era tekyetaaga kutaputa. Nsobola okugamba amiina eri buli kigambo kye mpulira. Zikiriza nti William Marion Branham yasindikibwa okuyitayo omugole. Ekifo kyange mu buweereza bw'emirundi etaano kwe kusonga abantu eri omubaka oyo. Olwo n'ennyigaza nnya, tewali kisinga bukulu kukuwulira ddoboozi eryo. Okufukibwako amafuta okusingayo kuli ku butambi. Kale, lwaki mba njagala okuwa ekkanisa yange ekintu ekirala kyonna? Buli Sande mpita ensi okuliira obubaka Mukama bw'atadde ku mutima gwange okubuzannyira ekkanisa yange. Buli muntu ayanirizibwa okuwuliriza mu kiseera kye kimu. Nkozesa owooluganda Branham bye yayogera ku butambi ng'omulungamya wange. Era tulina enkola eno ey'essimu kati ennungi ennyo ddala. Abantu basobola okutuula ntende mu maka gaabwe oba gaabwe ne bakuŋŋaanira mu bifo byabwe, amakanisa gaabwe n'ebirala, ne bawulira olukuŋŋaana. Ekyo nkisiima nnyo. Kati omusumba, njagala omanye nti kino kiri eri kibiina kyange kyokka kye ŋŋamba ebintu bino. Era nina eddembe okukola ekyo, kubanga nateekebwawo Omwoyo Omutukuvu okulabirira endiga zino. Obubaka buno n'obubaka obulala bwonna bwe njogerako bugendererwa kutuuka eri kibiina kyange. Si bwa kibiina kyo okuggyako nga baagala okubufuna, naye bugendererwa kutuuka eri abantu bano wano. Era ekyo we wonna mu nsi. Era abantu basituka matumbikiro mu nsi enkadde bakuuma olujegere olwo olw'okusaba mu kiseera kye kimu. Mu njogera etegeerekeka, amakumi g'enkumi n'enkumi z'enkumi basaba mu kiseera kye kimu. Katonda tasobola kukyebeera
abali n'okuwulira muba mubwa egguru muba muli bwatukira bubwatukizi n'okusaba olaba kale abali n'okuwulira eky'omukaaga kikyamu okugenda mu kkanisa ekyo sikyogerangako wadde okukikkiriza singa ekyo nali nkikkiriza lwaki nandibadde n'ekkanisa ku Branham Tabernacle twabeeranga n'enkuŋŋaana ssatu buli wiiki okutuusa bwe kyanzibuwalira ennyo okuba n'enkuŋŋaana ennyingi bwe zityo buli wiiki ate n'enkola omulimu ku Voice of God Recordings olwo ne tubanga n'enkuŋŋaana bbiri buli wiiki ku kuŋŋaaniro okutuusa lwe lyali nga terikyasobola kutuuza bantu bonna bwe kityo ne tusenguka ne tugenda mu kizimbe kyaffe kye twakozesanga olw'abavubuka baffe nga kino kyali kifo kya jiimu mukama yali atadde ku mutima gwange okubaako ne sitatimenti gye njogera ku sande emu ku makya nagamba nti ne bwe banaggala enzigi z'ekkanisa zino olunaku lumu tetujja kusubwa lukuba na lumu engeri omusumba waffe gy'asobola okwogera naffe wonna we tubeera nga wayise omwezi gumu twafuna COVID eyaggalawo amasinzizo okwetooloola ensi yonna nawulira nga nkulembeddwa nti mu kiseera ekyo gwali mukisa mulungi okuddaabiriza jiimu anti twali twetaaga ekifo ekikuŋŋaanirwamu bwe tutyo tubadde nga basanyufu mu maka gaffe nga tuli bumu era nga tuwuliriza nnabbi wa Katonda ku lutambi n'ekitundu ky'omugole okwetooloola ensi yonna ekkanisa nga bw'eddaabirizibwa katikati lwe tuli mu kumaliriza ekizimbe ekyo naye ddala ng'owooluganda Branham bwe yali wano ku Branham Tabernacle paakingi endala gye twazimba ate twagimazeeyo dda tekyatumala tujja kusaba busabi tulabe engeri mukama gy'akulemberamu kimanyi nti waliwo ebibuuzo ebirala bingi nnyo ku mitima gy'abantu waliwo ebintu bingi bye njogedde ebitegeereddwa obukyamu obanga owooluganda Branham yategeerwa bubi ate ku nze kinaasukkawo kwenkanawa nnyinza okuba omukyamu mu bye njogedde nandibanga mbyogedde mu ngeri ennungiko nandibanga nandibadde mulambulukufumukko okusingawo mu ngeri gye mbirambise naye waliwo ekintu kimu kye mmanyi nti kituufu obubaka buno butuukiridde tekikwetaagisa kumpuliriza oba bye njogera naye olina okunyigazannya n'okukkiriza buli kigambo nate mbayita okwegatta ku Branham Tabernacle sande eno ku ssaawa mukaaga ez'omutuntu mu budde bwa Jeffersonville ye ssaawa emu ey'ekiro e Uganda nga bwe tuwulira ebibuuzo n'ebyokuddamu namba 4 nkaaga mu 4 musitale 0830A owooluganda Joseph Branham bweti bwefundikira ebbaluwa okuva eri owooluganda Joseph Branham mu mwezi guno ogw'ekkumi ennaku z'omwezi 22 era okutuusa omulundi oguddako katonda abawe omukisa era shalom.